بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة اللهم لك الحمد كالذي تقول وخير مما نقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك أسلمنا بك آمنا عليك توكلنا فاغفر لنا ما قدمنا ما أخرنا ما أسررنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله mwenna abatulaba ab'ebitiibwa ku Labeka Media tanse n'okutendeza Allah ow'ekitiibwa yatuwa ekyengero eky'obusiraamu namwe ntwongera okubeebaza okubeera nti mubeerako mbeera nti inshallah mufollowinga naffe tusaba Allah ow'ekitiibwa endakhala shaqqa wa nifaaq wa riya Allah tukegayira mulimu guno we muyingiramu okubuusabuusa ne muyingiramu obunanfuusi omuyingiramu okubeera nti okweraga kwonna tukusaba Allah ow'ekitiibwa obeere ng'otusaasira obeere ng'otusonyiwa obeere ng'otuwa empeera z'omulimu guno gwe tujja okubeera nitukola Allahumma amin. Alhamdulillah Allah waffe ow'ekitiibwa yatukubiza okubeera nitwejjukanya nga ffe abaana Adamu ekisookera ddala sumiyatil insani bikathrati nisyan Allah atuma abantu ng'omuntu yennyini ayina ekitonde kye bayita shahwa eky'obwagazi kimuleetera okubeera nti yeerabira n'aba ku mulamwa naye buli tujja n'okubeera nitwejjukanyayo akantu konna konna alhamdulillah sobola okubeera nti eba efuuka ensonga ne tubeera nti obulamu bwaffe butereera nga ffenna kyekirubira namiromu ogwange n'ogwammwe okubeera nti baneetutye Allah fattaqullaha mastata'tum mutye Allah mu busobozi bwammwe bwonna fattaqullaha haithuma kuntum mutye Allah wonna wonna w'oba mbeere nga mugezaako okubeera nti tukola fiilul khairat wa tarukal munkarat okola ebyo Allah byabeera nti alagira ebirungi weeziza ebyo Allah byabeera nti akuziza okubeera nti akola ebi byonna bino alhamdulillah tukomyewo ate ne topiki yaffe gyotambula nayo eri etegeeza okusaba buti omuntu bwalina okusaba nga twatambula paka netuuka ku adhikaari era olunaku olwayita darusi yaffe yasembayo twatunuulira alhamdulillah omuntu okubeera nti aba atandika adhikaari zino essura 3 zatandisa nazo suratul ikhlas obulungi bwayo suratul falak obulungi bwayo twabutunuulira ne suratu an-nas era nsaba Allah ow'ekitiibwa ffenna abeere nga azituwa tubeere nga tetuzirekayo okubeera nti tuzisoma ku makya nga tutandika olunaku lwaffe inshallah taala. Alhamdulillah twabadde tukyali ku obukulu obwa ayatul kursiyo nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabeera nti agirekayo era twatunuulidde ntugamba nti ayatul kursiyo Abdullah ibn Abbas agamba ashraful ayat nti aya esinga okubeera nti yakitiibwa nti nzito nnyo mu Qur'ani ye aya gye bayita ayatul kursiyo. Ali ibn Abi Talib n'agamba nti omuntu yenna ategeera nga musiraamu yandibadde tasobola kubeera nti yeebaka olunaku okulega nga asomye ayatul kursiyo. Imam Nawawi n'agezaako okugamba nti mutuufu ayatul kursiyo eyo nga bw'ogiraba eyina principles eyina kye bayita al usul eyina principles ez'obusiraamu eziraga eyina ilahiya okulaga nti la ma'budu bihaqqi illa Allah ogamba Allahu la ilaha illahu alwahdaniya eyina ewalaga nti mutuufu Allah ali omu eyina ebintu bingi nnyo ebyawukana ebitende ebirungi ejjudde amanya ga Allah tano Allahu alhayyu alqayyum gonna amanya ga Allah nga gonna gali omwo mu suratu ayatul kursiyo ne tunuulira nti yo ayatul kursiyo ye aya erimu lafdhu Allahu nga Allah yennyini emirundi 18 gyonna netunula n'okutunula nti mubutuufu nga yo aya thawabu yayo omuntu eyo aba agisomye ng'osomye ayatul kursiyo yokka buli lunaku oba otanse n'empeera ezibeera ddala 1800 daraja obeera ofuna empeera 1800
nga zonna zonna mpeera, kuba nabbi waffe Muhammad sallam atugamba nti omuntu yenna yenna bw'osoma harufu emu mu Qur'ani Allah akuwa empeera 10. So ziri hurufu 108. oba osomye zonna 10 oba osomye 108 inshallah taala. Saba Allah w'ekitiibwa ffenna abeerenga ateekamu abo abagenda okubeera nti bagisoma mu mbira yonna, era twabadde mu maana ne tukoma man dha alladhi yashfau indahu illa biidhni. Allah mu butuufu agezaako kulagaano kyobalaba ngera eyo twabadde tunira atulukusi eno, twagambye nti nno ye aya eyina sentences nga buli sentence eyina amakulu ag'enjawulo nnyo agalaga obugulumivu n'obukulu agalaga amaanyi ga Allah w'ekitiibwa. Katunuulira man dha alladhi yashfau indahu illa biidhni. Era amanyi yali avunula agamba hadha min adhamati wa jalalihi wa kibriyaihi azza wa jalla annahu la tajasa al-ahdu ala an yashfau lahdu indahu illa biidhnihi fi shafaati. Nti omuntu yenna yenna mu bufunze nti mu butuufu mu bunene bwa Allah, mu bugazi bwa Allah, mu kitiibwa kya Allah, tewali muntu yenna yenna asobola kubeera nti owonya omuntu yenna yenna okuleka nga ye Allah yayagadde. Tosobola kubeera nti omuntu, era kyoba olabanga mu butuufu tubeera ewantu oba mu ddwaliro oba muki, n'ogenda mu ddwaliro ki, ogenda kusanga ng'eddwaliro lyennyini liyina mochari, ate ng'eddwaliro lye lijjanjaba, teri ddwaliro litalinaaki mochari. Era abantu abamu bagamba nti nno mu mateeka g'eddwaliro okubeera registered olina okubeera n'akafo nti in case omuntu aba afudde, that means omuntu abasawo bamulemereddwa afudde, ateekebwa kubeera nti agenda wa gye bayita mochari. So kyonna kyongera okulaga obunene bwa Allah ti Allah bayagadde, era Allah alina abantu ababeera ku bitanda, oli n'abeera ku kitanda okumala ebbanga n'ebbanga, ne Allah n'amala n'amuwa obulamu n'aterera. Waliwo mu bo abagenda ku kitanda n'atewezaako na lunaku, n'atewezaako na butikiti, oluusi abamu ne bafiira mu kkubo nga babatwala. Kyongera okulaga nti tewali awonya okujja kwa Allahu jalla waala. So mu mbeera yonna yonna kyongera okulaga obunene bwa Allah. Era ayongera maaso n'agamba ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Era kwongera tulaga nti mutuufu Allah w'ekitiibwa akhbaaru an ilmi alwasi'a, kwongera kulaga obumanyi bwa Allah nti Allah nga walaba nti Nabbi Adamu alayhi salaamu wa allama Adama al-asmaa kullaha, wamala Allah okubeera nti kumanya kwe amuwaako okumanya, n'abeera nti amanya amannya g'ebitonde, amannya g'ebintu bingi. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. kyongera tulaga ayo tugirawo nnyo okulaga nti mu butuufu Allahu ow'ekitiibwa yayina okumanya okw'ebintu ebyaliwo nga tetunnabeerawo. Twali tunulira ku okutondebwa kw'omuntu, twagamba nti omuntu yagenda okujja ne ku nsi ng'ensi yaliwo, ensi yaliwo nga n'omuntu tannaba kukolaki kujja. Kuba omuntu okubeera ku nsi ajja ng'ayita mu Adamu alayhi salaamu, ate Adamu yagenda okujja ng'ensi already yakolaki yabeerawo dda. Ffenna tulwawo naye twali asobola kugamba nti nze siri mwana Adamu, nze siri mwana wa Adamu. Ffenna tukikakasa bulungi ndi mwana wa Adamu mu mbeera yonna yonna yonna. So Adamu alayhi salaamu okujja ku nsi already kuliko ebyali ku nsi ng'amajinni ng'amageege mu mbeera yonna yonna. Zimalayika Allah ali yazitonda dda n'ebintu ebirala bingi Allah byali yatonda dda. So Allah ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Allah amanyi byonna, amanyi ebigenda otuukawo leero, amanyi ebinaatuukawo oluvannyuma, amanyi ebigenda otuuka mu mbeera yonna yonna. So kwongera kulaga nti mu butuufu huwa al-alimu, Allah yemmanyi, yamanyi ebyekwese, ya'lam ma fi suduri, amanyi ebiri mu mutima gwaffe. Ebyo byonna byonna biraga obukulu bwaki bwa ayatul kursiyu. Era omuntu yenna yenna nga watandise nayo alhamdulillah obeera oyongedde okulaga obunene bwa Allah n'ekitiibwa kya Allah n'obufuzi bwa Allah.
wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima sha. Allah ongera maaso n'atugamba nti wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima sha, la yuhituna bishaiin min ilmi nafsihi, bimaana la yalamuna anna Allah subhanahu wa ta'ala min asmaihi wa sifati wa afalihi illa bima sha yuallimuhum iyahu fawallimunahu. Te Allah kuye kenyini nyini kuba agezaako tugamba nti nno just amakulu g'eno sentence erina amakulu ga mirundi ebiri. At first atugamba nti maana al-ula la yuhituna bishaiin min ilmi nafsihi la ya'lamuna anna Allah subhanahu min asma'ihi wa sifatihi wa afalihi illa bima sha'a yuallimuhum iyahu fawallimunahu. Nti mutuufu Allah kuye ku bitendo bye ku mannya ge jase Allah alondako yenga ye kyaba yagadde ng'omanye. Era hano amakulu tugajjayo mu hadith gye twayogera, era ndooza Abdullah bin Mas'ud tujja mwongera nyumba mu bantu abalina hadith ennyingi. Abdullah bin Mas'ud agamba nti Nabbi Muhammad sallama agamba nti omuntu yenna oba n'ekizibu kyonna ng'olina ensonga yonna nokeera ku makya ng'oli mu kizibu ekyo n'ogamba Allahumma inni abduka ibn abdika, ayi Allah nze ndi mudduwo, ibn abdika mutaani wa mudduwo, nasuyati biyadika nze obulamu bwange buli mu mikono gyo, maadhi fiya hukmuka nninza okulamulako, adlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli, nosaba ayi Allah as'aluka bikulli ismin huwa laka, nkusaba Allah kumanya go, samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika, agamanya gwe abeera nti otubuulira n'ogeyita gwe kennyini, au anzaltahu fi kitabika, oba amanya gwe wateeka mu bitabo bye. Ffenna tukkiriza mu bitabo byonna. Oyinza okuba nga amanya agamu gali mu Quran, amala gali ku Tawrat, au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadun min khalqik, oba amanya agamu nga agayigiriza omu ebimu ku bitonde byo nga ffe ebitonde, kuba eyo yokka ibara au allamtahu ahadun min khalqik. Allah asobola okubeera n'amanya nga ffe abantu ng'ebitonde abantu tetugamanyi, asobola okubeera n'amanya nga aliwo ebitonde bye ebirala ebigamanyi nga gwe tugamanyi oba nga tegatuuka. So tetusobola gamba nti amanya ga Allah geego gokawuka ge tumanyi. Amanya ga Allah kiraga nti gakyali maki mangi, naye Allah ayagala ago gomanyi goba okolaki goba omanyako, n'ebitendo byayagala ebyo byomanyi byoba obeera nti okolaki omanya. So mu mbeera yonna oyongera okulaga wano nti mu butuufu Allah ow'ekitiibwa ye yaba asiimye ekyo kyabaagala omumanyeeko. lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, baana laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tewali kimwefaananyiza kyonna, tazaala era tazaalibwa, ebyo yaba asiimye ye kennyini nga yabyogera. Al ahadu nti ali omu mu mbeera yonna, huwa as-sami'ul basir, awulira ate alaba bulungi. Jassa ebyo ebitendo yaba asiimye nti byoba otegeerako, naye waliwo ebitendo ebirala byotamanyi nga n'ebitendo byani bya Allahu jalla waala. Almaana al-ula navunula nti butuufu ate okumanya okulaba kweno ibara ku sentence eno, wala yuhituna bishaiin min ma'lumihi, bimaana mimma yuallimuhu fi samawati wal ardhi illa bima sha'a yuallimuhum iyyahu fa'allimunahu. Nti mu bintu byonna ebiri ku nsi kuno Allah byasiima okubeera nitumanyiiko, byo byetumanyiiko, byasiima okubeera nitutegeera, byo byokka byetukolaki byetutegeera. N'agenda mu maaso, asa kursiyuhu samawati wal ardhi. Wano wonna wongera kulaga bunene bwa Allah, kuba Sheikh agenda maaso n'agamba hadha bayan lazimatillahi, nti mbutuufu kino kyongera okulaga obunene bwa Allah, ng'olaba azmatu makhluqatihi, obunene bw'ekintu Allah ye kennyini kyatonze. Agambye wasa kursiyuhu samawati wal ardhi fa idha kana al kursiyu huwa al makhluq, nti eyo entebe Allah gyogerako webanga yo yagitonda min makhluqati, eri mu bitendo bya Allah, naye nga wasa samawati wal ardhi, naye ng'esinga eggulu n'ensi. Fakaifa bil khaliq, naye ate olwo yakolaki yabitonda obunene bwe. Al jalilu,
bimaana al-kursiyyu nga yentebe wasa kursiyuhu samawati wal ardhi, entebe ya Allah ngazi, namulondo ya Allah ngazi. Naye kati waba agambye nti nno ngazi, kyolanga ebintu ebimu aya ezimu zikwetaagisa okubeera nti okolaki, owaayo nnyo obudde n'otegeera nti nno wallahi Allah wange munene, wakitiibwa, wanjawulo, Allah wange wanjawulo nnyo mu mbeera yonna yonna. Baba agambye wasa kursiyuhu samawati wal ardhi, agambye entebe ye namulondo ye nene okusinga eggulu n'ensi. Fama baaluka, naye kiba kitya ku ye nyini khali, kuba al kursiyu eri mu makhluqatillah, eri bintu Allah byabeera nti akolaki, akola. So mu mbeera yonna yonna Allahu yennyini twongera okukakasa nti ye mutuufu munene wakitiibwa nnyo mu mbeera yonna yonna. al kursiyu huwa al mawdhu al qadami rabbi subhanahu wa ta'ala huwa bayna yadi al arsh, tumutuufu entebe ya Allah wewo Allah wateeka amagulu ge. Era kyobulaba nga aliwo ate al arsh fawqa al makhluqat, waliwo kyebayita al arsh eri waggulu waki, eri waggulu w'ebitonde byonna. So mu mbeera yonna omuntu ayongera okumanya wasa kursiyuhu samawati wal ardhi wala yauduhu huwa al aliyyul azim. Era kwongera kulaga nti mubutuufu Allah olaba munene. So toyinza kubeera nti otandika bwotyo olunaku lwo n'otandika ng'otendeeza Allah ne atul kursiyu n'ogamba nti no Allah tagenda kubeera nti akolaki, akusaasira mu mbeera yonna. Bakubiriza ebyo byonna bitulaga nti mubutuufu afdalu dhikri, dhikri esinga tilawatul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Yensonga lwaki nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ow'ekitiibwa yabeera nti yatandikanga n'essuura ezo zetugambye, suratul ikhlas. Olwamala okusoma suratul ikhlas najja paka yatuuka nabeera nti asoma suratul falak, suratul nas ne atul kursiyu, naye nga byonna abisoma era nti olunaku aluyita mu bulungi inshallah taala. Tugenda ku adhkari endala inshallah, omuntu zeyandibadde nti yekwatako olunaku okubeera nti aluyita mu bulungi. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi Abdullah bin Mas'ud era tulaga nti nabbi buli kumakya yogeranga ebigambo bino, era inshallah bitugenda okukomako: asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'il kibal. Rabbi a'udhu bika min adhafi an-nar wa adhafi al-qabr. Era ne bwawongera wa idha amsa qala amsayna wa amsa al-mulku lillah. Alhamdulillah, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam amayiriza okusoma Qur'ani nga webuli obudde obw'okumakya ba'da al-fajr, asome atul kursiyu, ikhlas ne falak ne nas. Yazangako edduwa eno asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah. Kwongera kulaga nti mu butuufu obudde abukeesezza, ng'obudde engeri yebaza Allah okubeera nti amutadde mu abo ababukeesezza, obeera ngayebaza Allah ow'ekitiibwa kuba amaliriza agamba alhamdulillah. Era nebaza Allah olwekyo asbahna asbaha al-mulku lillah, nkedde nembukeesa nga mutuufu ne mufuzi bwani bwa Allahu jalla waala. Kwongera kulaga nti mu butuufu bangi muffe wallahi beebaka Allah n'atabaza okusa, negwe Allah gwabaza okusizza beeranga mu ekigambo ekyo tukireka asbahna asbaha al-mulku lillah walhamdulillah. Naddako la ilaha illa Allah, teteri asinzibwa mukakabu okusinzibwa okujja ku Allah, bimaana la ma'budu bihaqi illa Allah. Fenna tumanyi obulungi bw'ekyo ekigambo, kati gweteekemu nti mutuufu Allah ansaasidde. Mu bigambo byenzitandisiza olunaku mulimu la ilaha illa Allah, al ahadu mulimu ekigambo ekiraga ilahiya, ekiraga obumu bwa Allah, ekiraga titeri asinzibwa okujja ku Allah. Mulimu ekigambo kitawhidi ekinene bwekiro la ilaha illa Allah. Allah kyatukubiriza ffenna, ensonga lwaki nze naawe
lwaki tuli basiraamu lwakwatwakkiriza ekigambo ekyo netukeera netukkiriza nti la ilaha illallah teyasinzibwa okujjako Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kizito nnyo nnyo kuba Allah agamba nti no mubutuufu ekyo ekigambo wenkissa wano n'ensaano n'ebintu byonna byonna ebiri ku nsi ne mu ggulu, kigambo kisigala kisitowa nnyo okusinga ebintu byonna byonna. So mu mbeera byonna byonna oba okitandisiza asbahna asbaha almulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah, okakasiza nti la mabudu bihaqi illallah teyasinzibwa mukakafu okusinzibwa okujjako Allah wahdahu la sharika lah, takidi lwahdaniyatu jalla waala. Wano era kwongera nti wahdahu ali omu Allah la sharika lah, talina kimwefaananyiriza, bimaana laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Allah yaba awulira tawulira nga gwe omuntu awulira. Allah aba agaba tagaba nga gwe woba ogaba. Allah waba alaba talaba nga gwe omuntu bwoba okola ki, bwoba olaba. Allah mu mbeera yonna yonna, sifa yonna yonna gy'olaba to laisa kamithlihi wa huwa samiul basir, yonna yonna Allah agyesigaliza wekitiibwa. Wahdahu la sharika lah lahul mulku, obufuzi wa Allah ye mufuzi ye kabaka, walahul hamdu, n'okutendeeza kwonna tulina kutendeeza Allah owekitiibwa. Wahuwa ala kulli shayin qadir, ate buli kyonna ekiri ku nsi kuno Allah akiinako ki, akiinako power, akiinako obusobozi. Kyova olabanga Allah mu suratu Yasin atugamba dhalika taqdiru al-azizi al-alim, Allah yayina enteekateeka yonna. Kyova olabanga era omuntu aba afudde nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama byatukubiriza okubeera nitwoge atugamba qaddara Allahu wa ma shaa faala, ti Allah bwatu bwasazeewo, Allah bwatu bwayagadde. Allah kun faakun, very what Allah intends to be is supposed to be. Allah kyagadde kibeere kibeera. Kyova olabanga we tuba tuyinza kugamba entonda y'omuntu, Allah ayagala yatonda Adamu alayhi salam n'amuteekamu omwoyo n'agamba abeere n'abeera, n'atonda Hawa naye n'amuteekamu omwoyo n'agamba abeere n'akola ki, n'abeera. Ne Isa alayhi salam entonda ye ng'ava mu ummi bila abi, ng'ava mu mukyala nga tewali taata, ne Allah era agamba kun faakun, yagamba abeere n'akola ki, n'abeera nti abeera. So Allah embeera yonna yonna agiinako obusobozi mu mbeera yonna. So n'ogenda mu maaso n'osaba Allah n'omugamba rabbi asaluka khaira ma fi hadha al-yawm, ayi Allah nkwegayirira obeere ng'ompa obulungi obuli mu lunaku. Olaba bw'otandise rabbi asaluka khaira ma fi hadha al-yawm, bimaana asaluka al-khairati allati tahsul fi hadha al-yawm, nkusaba Allah ompe ebirungi byensobola okusanga mu lunaku luno, min khairati dunya wal akhirah, ebirungi byonna byonna eby'okuza al-akhirah. Allah oba omaze omusaba, ayi Allah nkusaba olunaku olwo, olunaku lwennyingidde ompeemu emikisa. Nsaba Allah olunaku olwennyingidde ompeemu obukuumi. Nkusaba Allah olunaku lwennyingidde ompeemu emaali. Nkusaba Allah olunaku lwennyingidde ompeemu obulungi mu mbeera yonna yonna yonna. Wa amma al-khairati dunya, kuba nagezaako n'atugamba nti n'ebirungi by'oku nsi obeera osaba ebyengera bya Allah nga security, ng'emirembe, ng'okubeera nti Allah abikuyisamu bulungi. N'ate omuntu aba asaba rabbi asaluka ma fi hadha al-yawm, naye ogattako n'ebirungi ebyakibeera akhira, kubeera nti Allah akuteekamu abo abasobola okubeera nti bazuukeka ekiro ne basaala, abasobola okubeera nti balaazama esswala zonna mu jjama, basobola okubeera nti bagenda kusalawo sunna, basobola okubeera nti basiiba. Rabbi asaluka khaira ma fi hadha al-yawm wa khaira ma ba'daha, Allah omusabye nkusaba ompa obulungi obw'olunaku luno n'olunaku olugenda okubeera nti lukola ki, luddako. So nongerako n'ogamba a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Awo nno oli ku makya wakamala okusaala subuhi, ne Allah eruzzemu n'omugamba a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm, ayi Allah nkusobere ng'omponya ebi byonna byonna ebisobola okuntuukako mu lunaku, wa sharri ma ba'dahu, n'ebibi ebisobola okuntuukako mu lunaku olukola ki, oluddako. Awo wonna wonna obeera omaze okubeera nti obulamu bwo otambudde ne Allah w'ekitiibwa. So mu mbeera yonna yonna twagambye nti omukuumi wonna
omukuumi oyandibadde Allahu jalla ala nga omukuumi w'okuntikko ng'osoma bino ebigambo bino. Gamba rabbi audhu bika min alkasali, almar bilkasal, okubeera nti omuntu obugayaavu, laziness. Allah mponye obugayaavu, okubeera nti oba okutendeeza, mukubeera nti nsaala, mukubeera nti nkola emirimu gyonna. Wasul kebal, n'obubi obuli mukola ki, obubi obuli mu myaka emikulu, old age, obubi obuli mu old age. Rabbi audhu bika min adhabi finnaari wa adhabi fil qabr. Nosaba Allah nti ekitiibwa nkusobere nga wamponya ebibonerezo by'omuliro, wamponye n'ebibonerezo by'omu kaburi. Oba otandise bulungi olunaku, n'otandika bulungi bw'otyo nti ayi Allah osabiddemu ebintu bingi, omutendereza, omwebaziza okuzuukusa obulungi, n'omutendereza, then n'olaga wahdaniya ye ti Allah oli omu, teri asinzibwa okujjako gwe, Allah gwe wakitiibwa. Then nojja n'otandika omusaba rabbi asaluka khaira ma fi hadha alyawm, ayi Allah mpa obulungi mu lunaku luno, wa khaira ma ba'daha wa audhu bika min sharri ma fi hadha alyawm, Allah mponya ebi byonna. Ate era n'omaliriza ng'osaba rabbi audhu bika min alkasali, nti Allah akuyamba oleme kuba munafu mu lunaku olwo, beere active mu ibaada. N'omaliriza ng'ogamba rabbi audhu bika min adhabi finnaari, okubeera nti era Allah ekintu kye tulina okubeera ntuyitiriza wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyalekayo buli lunaku, buli ddakiika, okubeera nti yekennyini asaba Allah ow'ekitiibwa, okubeera nti amukingiriza, okubeera nti amukingiriza omuliro. Alhamdulillah, tugenda kukomaawo naye nga inshallah tujja kujja tunulirenga nadhikaari, tubeere nga tufunamu ekyokuyiga, tubeere nga tuzilazama nga twagamba nti no mubutuufu omuntu yenna wandibadde tuba ku adhikaari ya sabaha wal masa, kuba gwe mugaati y'emmere y'olunaku. Saba Allah ow'ekitiibwa byetuyizeemu, saba Allah byetujjukanya nabyo, beere nga bituwamu bulungi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.